Kanziremo kuwaniriza programu eno Zimba akaongeza ko na kulwa umarichikai wendi okulaba nga tutambula akaongeza ko na kulwa Zimba ebirawo osobola kuyita ku mikutu egyenjawulo ate noteka ekibuzo kyo osobola genda ku Salam Television Facebook page yaffe nojilaikinga noteka mu ate obaka boyina osobola genda ku Twitter at Salam TV yugi no subula ate nayo kutekayo obakabo ate rusubula genda ku YouTube yafe nayo no itirayo ne ku TikTok at Salam TV nayo subula kubera yo ate nange osubula kunsangayo ku TikTok ku X oba Twitter osubula kunsangayo at umorichikae no subula ate okubwera nga obuza ekibuzo kyo binji nyo tubina mukugwendi naye wali nyo okubanga ate atusomesa wetukomye tubuulira nti omuntu gw'ekituufu yeetaagisa mu bintu ebimu. Kati njagala tutandikire ku stage esooka ey'abaana abali wakati wa myaka 3 mpaka 10. Biki ebyetaagisa mu kisenge kye? Kakati omwana ow'emyaka 3 mpaka 10 ku stage eyo tuyinza obutawula nnyo oba mulenzi oba muwala. Ye ayinza okubeera nti tannasalawo nnyo. Naye ate nakugamba nti nga bakazaala omwana mu ddwaliro abajja okumulaba babuuza nnyo yazadde muwala oba mulenzi. Ekibabuuzisa ekyo okimanyi? Kutegeera ki ky'anaaleeta? Nga baba aleeta omwana era oba omuwala oba mulenzi omulenzi tasobola kumuleetera akateeteeyi. Bonna babwambala. Mpozi nga bakyali bato. Omwana oba mulenzi oba muwala ayagala ebbaafu. Oba mulenzi oba muwala ayagala kabulangiti. Oba mulenzi oba muwala ayagala baby show. Ne kariya. Ne baby kariya. Ne baby kariya na ki. Naye olowooza lwaki ono ajja okubuuza ayagala okujja okulaba omwana abuuza nnyo nti mwana kika ki? Tunyonyole. Kubanga amanyi nti omwana ono wajja okulaba bw'agenda ng'akula atandika okubeera nga alina ebintu byabeera nga bimusika. Naye ate era n'abalala abalabi obulabi basobola okusinziira ku bintu bino nga ne bw'aba tabuuzizza asobola okumanya nti omwana oyo muwala oba mulenzi. Ekibuuzisa abantu bano ebiseera ebisinga kintu kimu kiriwo nti ne baba aleeta bbaafu oba aleeta kabulangiti oba katawulo ayagala nnyo okumanya kkala. Ayagala nnyo okumanya kkala ki gy'abaagula ez'abalenzi za njawulo n'eyabawala. Era senga oli abeera n'akaduuka nga kali kumpi n'eddwaliro ewali maternity ng'ataddemu bintu by'abantu bye bagenda okugula abajja okulaba abazze okuzaala oba abamaze okuzaala n'abazadde bano ebintu bye bagenda okugulira abaana baabwe. Omu ayinza okukola ennyo ate omulala n'atakola just lwa colors baalonze ebintu ebiri mu dduuka. Era oyinza okwesanga ng'omwana ono senga aba wakuwangaala Mungu amusobozesa n'aweza omwaka nga bamukolera akabaga era ng'otunula bw'oti kabaga n'omanya nti akabaga kalabeka ka mwana muwala oba kalabeka ka mwana mulenzi olwa kala betuddayo kitegeeza ki? Ebintu nga birimu logic mungi. Kitegeeza nti nno kala egenda kubeera kinene nnyo mu kuwunda ebisenge bino. Nze sijja gamba muntu nti omwana baba muwala muwe kale eno oba baba mulenzi muwe kale eno. Naye kyenjagala omutegeeza anoonye omukugu oba yita interior designer oba architect we amubuulire kala gy'ayinoteekamu. Tuli mukola kisenge kya mwana muwala tukikole mu kala bweziti kubanga nkujjiddeyo nenkulaga nti okuviira ddala nga baakamuzaala ajja okumulaba obulabi abuuza nti mwana ki naye ng'ekimubuuzisa ekyo kumanya bumanya nti kantwale kala bweti
ate bw'abate yategedde nti omwana gwengenda okulaba muwala oba mulenzi era waliwo kala zaleeta nga zo zigwa wombi tuweyem sijja kubanga olumujja kwata mukoze eki n'ekikulu kumanya twalo kala nga z'abawala walo kala nga z'abalenzi waliwo ne kala nga za wakati Walora byako musomesa agano kuwa maxing hey. Ato ise. Kati senga kuwa kala 3. Mm. Olondeko. Gwe ya trouble bo muyizi waffe. Mm. Ojja kungama anti kala 3 zaatu wadde eno ya bawala, eno ya balenzi, eno ya wakati. Mm. Senga kuwa kala cream. Ne kuwa kala nga ya pink. Ne kuwa kala endala nga ya blue. Barenzi. Baba lieyo. Bajja tugamba nti eyo ya wakati enegweno enegweno. Buru ya barenzi. Senga nkuwa green. Pinki bawala. Ne nkuwa red. Green wegata. Ne nkuwa ne purple. Hey. Oyinza okungamba nti. Nga sitegedde. Okitegedde? Hey. N'olwekyo tutandikira ku mwana ali wansi. Myaka egyo kala kikulu nnyo. Betuba ku kala tudda ku size y'ebintu ebiri mu kisenge. Nakyo kibeera kikulu nnyo. Anaasobola okulinnya obuliri buno bw'otaddemu. Olw'okuba bw'otaddemu nti omusavinge paka oba bw'ayagala okufuka ayina kumala kuyita na kaaba musobole omussa. Kati kikola kinene nnyo. Okubeera nti nno ebintu size gy'otaddemu mu room eno emachinga kuba emyaka egyo enkwadde size eyo esobola okwekolako ate neddako esobola okwekolako ate n'esemba yekolako kala kikulu size y'ebintu kikulu texture kikulu omubiri gw'ekintu ky'otaddemu mu room eno n'endabika yabyo endabika yabyo kyoko nene texture eye kintu kyotaddemu kiwewevu kufana na kutya kubanga katugambye nti tuli mwana wa wansi myaka 3 ku myaka 10 bino bimukola ki bimwanguyiriza ne ati ne wakwade tunulide kala ne ati tugenda kutunulira bwangu kyo obuli mu kukiyonja kubanga ojja kubeeranga omuntu ye gw'oyagala okuteeramu ekintu bakwata ku maaka rumi agikoze eki so ng'ate oli omukulu ne bw'ona oteekawo nekintu nga kizibu nnyo okuyonja oli shuwa nti kyo tagenda kikola ki kubanga bwe yali agendawo myaka mu mukaaga wano wansi wamuleka ebisenge abiwandiikeko era ng'onyumirwa abiwandiikeko ye kennyini amaze okunyumirwa obiwandiikako aba ayingira omukaaga n'omugamba okwatemboko towandika ku bisenge kitegeeza nti kakati otandise okulaba nti walina okubaawo enjawulo mu materials zino eri wamukkiriza okuwandiikako kubanga nyangu okukola ki okulongoosa eno omugaana okuwandiikako kuba omanyi nti waanaakiteerako oba oli awo okijjako kyetaagana kuddamu kukizaawo buzza kakati ekyo nakyo kikulu nnyo yes obugumu bw'ebintu bino nabwo bukulu tukyale ku wakati w'emyaka 3 paka 10 aha obugumu bwabyo bukulu naye ate obugumu tekitegeeza bukalubo obugumu n'obukalubo byanjawulo byawukanirirawa twagala ekintu kigumu naye ngaate si kikalubo tukimanyi nti leather mugumu naye ate tukimanyi nti ali ki ali soft Kitufu. Mugumu tojja mmujuza. Naye ate si mukalubo. Si mukalubo. Nti ono omukwatako ajana kukolobola. So twagala ebintu ebigumu mu bisenge by'abaana bino. Naye tetwetaaga mu bintu bikalu. So ng'ate wagenda eri maaso waggulu. Myaka 12 paka 18. Kikalubo. Oyinza n'okwagala oteekemu ekikalubo. Omuyigirize kyabuwe koonawo wajja kukoona so ng'ate ono olw'okuba okimanyi nti yajja nakugwa bugwi yekka oyagala oteekemu ekigonvu
ne bwaba agudde bugwi kireme mukolaki okitegeera n'olwekyo betutunuulira ebisenge by'abaana tulina okubitunuulira nga tumanyiza emyaka gy'omwana ono nga tumanyiza obutonde bw'omwana ono muwala mulenzi nga tumanyiza nti tukola ekintu ekigenda omutwalako ebbanga bweriti kakati tutunuulira ebirala ebirimu twatunuulidde kala twatunuulidde matirio tutunuulidde obugumu tutunuulidde sayizi ey'ebintu kubanga twagala akola ki agenda kuba nti atawanyizibwa mu bituukako naye ate era netumanya nti mu ruumu y'emu ate tugenda kuterekamu ebintu bye ate ye bye tutayagala atuukeko bijjayo bikola ki byonoona teeberezaamu ng'olina drowa mu bedroom y'omwana ono mwotereka obusuuka bw'omaze okwoza n'okugolola naye ng'ate w'obutadde weewamu agenda kutuukawo agulewo abusikeyo afune kureyoni ze ne makaze ne peinti we abikole ki so kitegeeza nti mu ruumu y'emu tulinako omwana ono w'atuuka asobole okufuna ebintu bye byetumulinako byetumukkiriza okutuukako ate ne tubeeramu na terekero oba shelves oba store oba drawer ate watatuuka wetujja okutereka ki byetutayagala ayonoone ebyo byonna biri mu kisenge kyani kya mwana ali ku myaka egyo kitegeeza nti bw'anaaweza emyaka egisuumuuseemu drawer zino n'obutanda buno ne matiriyo zino ze twatadde ku bisenge abasinga bateeka wallpaper tubanga abagaziyeemu osijja kusigaza ekisenge kyekimu naye olw'okuba okimanyi nti mukulu we ye kennyini ono yennyini umalu omuto mukulu wa umalu nga kati ye umalu akuzeemu bedroom eyo yennyini gy'agenda okukozesa yo wolo tugirekawo era ne paint wako ntumulekawo netukyusa bino netuteekako wallpaper kitegeeza nti we are remaining in the same room ne tugifudde comfortable eri ono nti emyaka gye beginaggwako n'ayagala kiri ekirala wallpaper nga tugijjako ennyango kirininga gye tumukkiriza okuwandiikako gye tukoze eki ng'ate ye kennyini addamu agikozesa otegeeza umala omuto kasita asukka emyaka egy'obuto n'atuuka wakati w'emyaka 10 paka 18 awo ekyukamu ruumu ye genda kukyuka naye ng'esigadde y'emu kati awo akuzeemu akuzeemu kitegeeza nti akatanda kali akafuuti ennya tekakyamumala ng'omuteerayo 5x6 tugenda kuteekayo ekiwanvu tuyinza okuteekayo ekinene nebwe kitaba kinene nnyo kigazi kuba ate baanaatuuka ku leveri ey'18 okugenda ku Grand University ate era ekyo tujja kijjamu tukole ki kakati awe mbuuliza weetaaga ekitanda ky'omwana nga kisobola okuwangala emyaka 5 nedda ate 2 nedda ate 10 kisoboka ansogirabye kati bw'oba ogula fanica w'abaana olina okubeera ng'okimanyi nti omwana gwe ngulira fanica ono agenda mukozesa emyaka gino ate ayinza n'omwonoona enkya kubanga ye ali essaawa eyo akola nnyo simulimu kiyinze emirimu gy'alina mingi time bw'eneetuuka emulimiti nga kumukwonoona ng'era ate ndeeta ekijya mu myaka egyo Program Zimba emisana yakawungezi ku lunaku olwaleero naye ensonga gye tuliko kuwunda bisenge eby'abaana bye basulamu bye balina okusulamu kati wakati w'emyaka 10 paka 18 kiki ekyenjawulo ennyo ekitalina kubula mu kisenge kya mwana kati ku myaka egyo tuba twa n'emabegako katini tubanga mu kisenge ekyo twateekamu bye tuba nga amaka matinitini sige gali amanene nti balina rooms nyingi nnyo mu kisenge ekyo olwedde twatutaddemu reading table wakolera omuwaka wakolera buli kimu twatutaddemu reading table reading table eyo nesoomukkiriza okubeera nti asomerako awandiikirako aterekako ebitabo bye n'okubeera nti nno aba ava we baleekaanira kati ndowooza olaba nti ruumu etandise okukola ki okufunda ekitanda tukigezezza tutaddemu reading table n'ebisenge kati tusobola obbiyonja kubanga kakati tukimanyi nti tajja biwandiikako
wallpaper tusobola jijjako oba okuteeka kendala ne colors tutandika kati ozikakanyako eri bedroom yabadde ng'erimu butoyito yobukube ku bisenge bateko busitika bwa buddole bukibuki kati room esobola okusobola okubeera plain naye ng'era tekitigaana kubeera nga esigadde mu colors ziri ezaawula nti ono mulenzi ono muwala kakati essaawa eyo era tutandika n'okunoonya obaoliawo abantu bano bye baagala oyinza okwesanga nti ono omuwala oba ne baba mulenzi ayina ebintu by'ayagala ebiyinza okwetaaga space ne tubeera nga tugimuwa mu lugo ayinza okubeera nga teyeetaaga ayinza okuba muwala nga myaka egyo naye nga mwambazi nnyo nga yewodduka agenda kwetaaga nga nki egezzeeko tutandika okubeera nga tutunuulira omuntu oyo na biki bye tukyusa ate wakati w'emyaka 18 n'okweyongerayo kati 18 n'okweyongerayo rumu yaffe ejjukira nti yasigala y'emu gye twalina omwana yagisulamu okuva wali ng'amaze okuva mu kibaya yeetongodde mu karuumu ke ne tugikola nga emusaanidde kati emyaka egyo singa tuba nti ffe tukitutte nti omwana ono yazaakula ni waluno okibeera nti okitutte nti nno omwana ono agivuddemu waliwo agenda ogiddamu ate ali myaka giri emiki emito naye tutunuulidde rumu eyo y'emu naye omuntu waffe aze yeeyongerako kati omwana 18 agenda waggulu ali mu HSC ali mu ku university tulinda bamutwale oba yeetongole ebintu by'alina binene twagaana okutandika omumanyiiza life y'okubeera nga bw'anaaba yeetongodde agenda kubeera atya byalina okubeera nabyo kitegeeza nti ojja kwesanga nti amakeesi alina mangi mulimu engoye nyingi beba bitabo alina bingi bookshelves oluziyingiramu reading table obaoliawo eyingiddemu computer desk eyingiddemu wardrobes zigezzeeko ebintu bwe bityo oyinza n'okwesanga nga essaawa eyo bwebanga obusobozi bwe buli ng'osobola n'okuteeka TV mu ruumu ye ate nga tosobola kugiteekamu eri emabega oyinza okwesanga nga essaawa eyo oyagala baabeera mu ruumu ye abeere nga ne bw'aba alina kantu ke keyaguze mu kweteekateekera okwetongola asobola okukakola ki okukaggalawo ruumu ey'omwana omuto eri owa wansi kaditeera akati ninnyo omuntu koyinza obutatunuulira oluggi lwayo olugiyingiramu terugenda kubeerako loomu ate era tugenda dukola nga lusobola okuggula nga ludda sayidi zombi bye tuba twagadde nti yene wajja buzi ng'agala kuggulawo n'alugira bw'ati n'alusindika lukola ki nduvaako kakati okubeera nga omwana ali munda mu ruumu yaaza okuse n'akatanda kasobodde okuvaako naye akaba ayagala okufuluma naye ng'ate ali ku luggi naye ng'ate lulina kuggula ng'ate ludda munda waakola ki waali kati kitegeeza nti nno obuditeera obwo tuyinza obutunuulira so ng'ali ku yunivasite asobola n'okusibawo n'asibiramu ebintu bye ayina n'ekisumuluzo kye kubanga yaali ku yunivasite naye waliwo wano abali mu S2 baatayagala bayingire mu ruumu ye kuzanyira ku kompyuta ye nakola ki kati kitegeeza nti nno tutandika omuwa ruumu ng'erimu customized and personalized esobola n'okuggalawo asobola n'okugula ekintu kye n'akiterekamu obutafaananako ki ate oli omulala Program Zimba olunaku lwaleero tutambula tutunuulidde ebisenge abaana bye basulwamu ekibuuzo omuzadde kye yeebuuzeeyo oba oyo ayagala okuzimba ennyumba bino byabagagga oba n'abantu ba wansi kakati ekibuuzo ekyo kikulu naye tebiriiko mugagga tebiriiko wa wansi birimu okupulaninga bulungi kubanga olw'okuba nti ebiseera ebisinga bwe tuba tukola ekintu tetwagala kiddamu tukola kya bbeeyi nnyo kitegeeza nti nno omuntu eyakizzeemu ku biseera bwe yakikolera aba yali akisobola ebbanga ne liyitawo n'addamu n'akisobola ngenda kuwa ekyokulabirako naye nga tekimulayini eyo waliwo omuntu asobola okugamba nti nguze kooti eno ngumu nnyo njiguze sente katugambe nti
njiguze mitwala atano. Ngesa weya ino kunonye mitwala atano agagule koti. Jasobola okubeeramu emyaka etaano ng'agyambala. Omulala naberanga ye esawe ya ine mitwalo 10 ngajigule koti ya mwaka gumu. At the end of the 5 years, bombi wagenda kwa spending ze mitwala atano. Nengo oboli yao, ono ya ine mitwalo 10 yalema n'okwambala koti olokuwa yejayagala yameka. Yata. Najigula na mwaka gwa kuna. Nenga atoli ya ze. Azaya ambala nti mitwalo 10-10. Chitegeza nti nno. Chitegeza nti cha mugagga. Na hiyo nzo kwesa ngati cheta aga kuplani nga kuplani hizi. Kubanga akatanda akatini. Kani nzo kubanga rekagula senti zizimu. Na ikitanda ikinene. Ilana akatanda kagendo kuangala emyaka mitini. Kani nzo kubanga rekagula gula senti zizimu. Na ikiri ikitanda ikigendo kuangala. Ikiri mahuga ni omugumu enyo wa miaka atano. Nolo ikiri ikiri kuganti cha agaga. Ekikulu kyabyo na kukwatagana na mukugu mutuufu era nga mukugu wetunuulidde essaawa eno ye interior designer naye nga akutuusa ku interior designer oyo ate abeera architect kubanga yaba yakola ennyumba eno era n'akulondera n'omuntu omutuufu agenda okukwataganya naye ebirowoozo bakuwe ekyo kyowetaaga sibula tuve wano abalabi baffe abalungi era nga bulijjo mbasibula nga mbakubiriza nti buli omu amanye waagwa buli omu alina obukugu bwe sigala mu layini y'obukugu bwo oweerereze mu bukugu obwo naye tobeera ng'olowooza nti nno gwe omukugu mu busawo oba mu busomesa oba mu bw'okuvuga emmotoka oba mu busuubuzi ate era gwe omu gwe mukugu mu by'okuzimba ojja kwezimbira ennyumba ekufuukira ya bbeeyi ereme kusanyusa oluusi ekugwe nako kubanga wafuuka omukugu w'ebyokuzimba ate nga gw'oli mukugu mu bintu birala. Mukkirize tubasibulire wano tujja kubeeyongeza ate omulundi omulala tukyaleeta ebintu bingi nnyo bye twetaaga okutunuulira naddala mu layini ey'okuzimba. Tova ku program Zimba ate era naawe osobola n'okujja n'olangira ne mweno show n'obeera ng'oteekamu ebyotunda, oteekamu ebyo byokola naddala ng'oyitira mu sheene ya programu mu sheeno eya Zimba nayo n'osobola okufuna ate akatale n'okumanyisa abantu abalala. Mukkirize tubasibudde tusinkane olunaku olulala.